yafiridde omwana oyo w'obulenzi abadde ogu abadde omu mulenzi abadde omu gobatidde mu bintu ebyo bamutta ku valentine zakako ezo ennaku tubagamba singa mwenna muwuliriza so ti nnaku za mizimu nnaku za mizimu nnaku za mizimu za bukaba za kwaka za bwenzi zimalamu abantu amagezi abasajja bayingira mu nnyumba nga nnyumba siye va ku mwana yayingidde mu nyumba y'abazadde b'omulala nnaku za promotinga kufa so sinjiri so bamutta ku valentine bazadde be kaakati bali mu maziga naye mukama abagumya basangula maziga tubasabira bonna ekirala ewaka babeerewo amateeka maama woono omuwala yagenda bweru kukola taata we naye ajja buzi owooli mulenzi gwe bassebe simanyi oba bo bali wamu taata ne maama tuddeyo ku mateeka ewaka babeerewo ku mateeka bw'ogaana amateeka ojja kufuna mirambo ge mazima abazadde abampuliriza singa kisoboka nanditeesa etteeka ggwanga lyonna buli lunaku ewaka nga bwe mufunawo akaseera k'okulya emmere mufunewo n'akaseera k'okulya emmere ey'omwoyo wabeerewo okubikkula bayibuli kubanga obulamu bwekwese muno mwokka mu bayibuli tewali walala abeerewo akaseera akasoma bayibuli omuntu afunemu ku ntiisa amanye nti waliwo katonda bw'otoowa amatuugo katonda sitaani ayogera naawe kiwandiike badde sinna kugamba kyakuwandiika bw'obanga amatuugo toogawadde katonda if you've not created time to listen to God the rest of the time the devil will hijack you the devil will take an opportunity kati abaana ngaabo bateekwa okuba baali batijjatijja ne valentine n'abalowooza kwolwoka beeyagale baana bato tekuli atuuse kukola bufumbo bonna bakyasoma baidimasta bakaba bukabi omulenzi abadde wa mpisa nnungi naye buli wa mpisa nnungi era abeeramu n'empisa embi kati tulina okunoonya abaana baffe empisa zaabwe embi ziriwa ne bwe tuba tuzitegedde wabeerewo amateeka ennaku ng'ezo ze tumanyi nti abaana abantu abakulu nabo bali mu kufa abaana tubakugire kati oyo yafudde kitalo nnyo naye ebeere president on the other hand buli lwofunanga ekizibu ate noonyanga n'ekyokuyiga ekiri mu kizibu ekyo buli lwofunanga ekizibu lwabeerawo ekizibu wabeerengawo ko ekyokuyiga kati eryo ssomo ddene nnyo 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 ne tutya okulyogerako kubanga ate bali bakyali mu bulumi but you can imagine omuwala okubanga asobola okuyingiza omulenzi mu nnyumba ya kitaawe kitaawe w'omuwala bw'aba talina katonda n'asanga omulenzi gw'atazaala ng'ava mu kisenge ky'abaana abawala ewaka kiki ekiddako awo jjukira ono abeera muntu mukulu oli mwana muto ayinza n'omukuba oluyi n'atomera ekisenge n'afiirawo wadde emyaka 18 adolescence 17 owuliranga obw'amaanyi ennyo naye buli musajja omukulu aba kukuba okitegeera omaze kwereega so wabeerewo ekyokuyiga kati ku ekyo abazadde ffenna mu ggwanga tulekikyalinga abaana baffe
ba mama mwogere n'abaana ab'obuwala nti ne bwe ndiba ngenze ku kyeyo ne bwe ndiba ngenze mu kyalo nyinza n'okuba nga ndi mu ddwaliro ndi mulwadde munnange toleetanga omulenzi mu nnyumba manyi tojja kwagala balenzi naye bwe kiba kikuyiseeko n'omwagala tomuleeta mu nnyumba ya kitaawo. Naffe abasajja tubulire abalenzi mutabani wo mubuulirire abazadde mwembi mukwate omwana mu omulenzi mugambe bwaba emyaka egyo gitandise bingi bikyuse mu bulamu bwo olaba buli kintu kikyuka mu bulamu bwo naye bw'oyagalanga omuwala toliyingiranga mu nnyumba y'abazadde b'omuwala. Okutibwa kw'omwana mulenzi Bukenya Martin okutibwa kw'omwana mulenzi oyo kwankubye wala akukubye enchukwe kwankubye wala abadde kigambibwa abadde wa myaka 18 yabadde agenze mu maka ga girlfriend we gibamuzaala akamuli atwalidde laavu wa akamuli atutte akamuli kati taata we na taata w'omuwala n'amusanga eyo story running throughout n'amukuba okutuusa lwe yamugye mu bulamu bw'ensi eno. taata w'omuwala yakubye omulenzi aleese akamuli kati toyinza gamba nti awo yamusse mu butanwa. Toyinza kumala dakiika 3 ng'okuba mu muntu n'ogamba butanwa. Bagiyita oba eyinza kuba na premeditated murder. Wangi wakirowoozezaako nti kamukube mujje mutti. Kati nze nalowooza obusungu obw'ekika bwe kityo omusajja oba baali bamukwanyeeko mukyala we nga bulina kwe buva. If not that omusajja abadde ayagala muwala we ate nkikubireewo ekintu ky'okutta omuntu just nga naye kenyini omusajja bye yayitamu ebyo obusungu obw'ekika bwe butyo. Abantu abamu balumiriddwa fiizi nti abavubuka tebasasira fiizi ze tutoola akonoonera omwana kwegamba waliwo kye bagamba nti okozesa obusungu reasonable force buno buba bususse obw'omulamuzi bususse ate bwe yandikubye ennyo ye muwala we lwaki oleeta abasajja mu nju yange. muwala we ye mujoozi eyayise omulenzi ewaka. Kakati nze ekinzijira mu bwongo nti omusajja ono obusungu bwamukutte ng'alaba musajja munne. Omusajja abadde ayagala muwala we wangi kati yamukubidde ku mukazi we. Takuba ku muwala we amukubira mukazi we. Obusungu bwasusse yamukubidde ku mukyala we. Kiringa agamba nti tojja kunjiikiriza kujja wano n'okwana mukazi wange nze nkitemye. Otemye ebigambo ne binoga kitemeza mbazi bambadde sinnakirowoozaako. Ateekwa okuba yabadde ayagala muwala we. Obwo obusungu buzibu nnyo. Abakubanga simu tamwagala obusungu bwandibadde bwakizadde buno bwakubye mulumbaganyi. Agamba nti kati gwe ntwala mu bazadde bo. Kati obusungu bwabadde bukambwe kubanga n'oli gosali n'abamuzaala bo bagenda kulowooza batya bagenda kiraba batya. Ate nawulidde mu kitaawo w'omugenzi naye yakafa ennaku ezo. Ambi kati nyina omanyi nyina kyaliko ekyo eky'emirundi ebiri. The husband is gone and now the son. Kitabani kyekikuze. Kati nze nkitemye ono yamukubidde mukazi we musajja abadde ayagala muwala we. Kati omanye ebintu eby'ekika bwe kityo bikoze eki mwe biri mu ggwanga bibaddewo emirundi egiwera buli wamu ewaffe eyo Esseguku waliyo keesi naye ate keesi zino kugamba oba nagikunyumizaako etya omusajja this is a real case no ewaffe eyo Esseguku. Omusajja yali oba akola ki oba yali akola amasanyalaze oba something of that nature kati ng'ayagala omukyala w'omumaka omwo gakanikira amasanyalaze. Omusajja ng'akola ki safaari okiwulira nkiwulira. Kati omusajja oli alabika yatega akakodyo
Yeah? N'agamba basajja banne nti leero tugenda kukwata emmoma eno. N'agamba omukazi nti nina agenda ze safari. Wanji? Omukazi akwata essimu ate zino ez'ejja enjeru. Akuba essimu. Akubyewa? Akubira boy. You know? A boy was personally known to me. Omusiguze? Hey. Kati amukubira ne bwe tugenda kati amakanga kulaga. Tugende ndabi. Kakati akubira omusiguze yali ku dining table. Ne family ye. Eka ebuwe. Essimu nevuga. Omukyala n'obwana bubiri. It was a young family. Wanji? Essimu evuze. Evuze. Jangu taliyo yagenze. Nono naleka family ye n'agenda. Abakuba ekirimbo. Abeeka. Nti waliwo emmotoka wekwamidde kangende mbikoleko. Emergency. Avaawo ku mmeeza bwe babadde baliira sapa. Kiro. Agenda meters nga 1,300. Meters 1,300. Okuva mu maka gaabwe tewali wala nnyo. Kumbi ba neighbor. Bali mu zoni emu. Atambuzawo bigere. Ne bw'otambula ne bweba wirubalo bakuvuga n'otuuka mangu. Kati mpulira olwali okwesogga bw'ate bakapa mu nnyumba y'oli. Oli najja nyinimu alese mu mmotoka aleseemu banne be yabagulizaako bagenda nabo. Sijja kwogera kubanga omu yalinga oba mukadde wa naakani wa kanisa naye siza abalokole. Kati ng'amulese mu mmotoka nabo bamanyi kyagenzeeko kubanga baali bamanyi kyagenzeeko. Baba bakimanyi. Kati ono omusajja akomawo akonkona. Nanyinimu. Okiwulira? Mpulira. Bw'akonkona. Omukazi n'ayagala aggulewo oluggi emmanju. Oli ayite wali? Ayite emmanju. Kati nga omusajja naye yakigudde mudda ne bamuteega. Kirabika teyali musajja omu. Oli yafunayo banne. N'abasuuliza. Ne beetooloola ennyumba. Ono agenda okufuluma emmanju ne bagwa mu ggabo ne bamutandikako. Omukola ki? Omukuba. Bamutandikirawo. Kati bwe bamutandikako omukuba n'adduka. Abayise matuddeko. Agenda ku mmotoka ye. Amanyi mulimu abantu abasobola okujja okutaasa ono. Abagamba mujje mukole ki? Mumutaase munnammwe bamuli bubi. Wanji? Omukyala yagamba. Abakuliza kati ne balindowooza balaba ogubinja gw'abantu nga gunene. Ne bagamba wano wafiira muloge. Badduka misinde. Tebagenda kutaasa. Paka ku poliisi. Eruwawa. Okiwulidde? Nkiwulira. Bagenda okudda n'abapoliisi. Nga nannyini nju atudde mu ntebe bw'ati. Okiwulidde? Mpulira. Abalinze. Bajje kale bamutambaale. Bamukwate. Ogenda okutunula emanju ku kashedi. Ng'omusajja ye yaweddemu dda omukka. Omusiguze. Bakutte ne mu masekkati. Central Division. Bakutte basazeeyo z'ebidodolo. Bamutadde mu kamwa. Abo baali bakambwe nnyo. Alinga afuuwa sigala. It was a terrible scene. Kati poliisi ejja oli agamba nti nze nasanze mutemu munju. Era nalwanye na mutemu ne mutema omusajja ate bamusibayo n'emyezi egiwera 3. Sebujja kiyitako. Bukiri kiyakoze cyane musibizza. Ati kati kire ekikola kyafutwa. That was the story around there. Naye nga ye yawoza nti kiki yanyigiridde. Wanji gera batwala muntu nga ne byeboogera bigambika.
omukazi asigadde eka yamugambye ngenda kukola ki bamutidde ku muliraano oweka bwe bamugamba bawo bamutidde wali ng'akola ki ako kanyamberege yava ku mmere waka nga balya omuzadde yoyo gwe bagamba mbu yagoba omwana waka n'atuuka okubungabunga n'atuuka ogenda afumbirwe ew'omwana omuwala. Omuzadde yoyo atafaayo okumanya mwana we asulawo ennaku zino, ayingira ssaawa mmeka waka, abeerawa, akola ki? Yoyo omuzadde annuma olw'ensonga nti Mukama atuwa abaana ng'ebirabo mu nsi. Abamu babigula, abamu babinywera eddagala, abamu bakola ebintu bingi okufuna omwana, naye nga gwokera bukezi ku makya ne bakebera ng'olina omwana mu lubuto. Mukama n'amukuwanga mulamu ng'ategera n'omugayaalirira. Ye muzadde annumya omutima. Omuzadde omulungi obeera atya n'omwana omuto ng'oyo naye nga tomanyi bw'atambula, tomanyi bw'asula. Omwana myaka 18 oyo aba si mulungi, si muzadde mulungi, because omwana oyo wasingira ddala okwetaaga okuba mukwano gwe, akunyumizeeko gy'ayitidde, akunyumizeeko gy'asomera, akunyumizeeko gy'akolera. Kubanga omwana wa senior 6 aba asobola okunyumya naawe nga mukulu munno. Naye waaba n'ebirowoozo ebirungi singa omuwa time. Naye abazadde mweteekamu ekibeera. Omwana n'abeerawo nga alinga alina oba ekizibu naawe, ate nga gwe Katonda wo ow'oku nsi. Omwana oyo yannumye nnyo ku mutima bwe basse. Erinnya ndyerabidde mpoze Martin. Omwana Martin mwana mulungi, yabadde muvubuka mulungi bambi, mwana muto. Talina buzibu. Naye olw'okubanga twajjula agatima agabi ku nsi, kubanga ate bwe ntunuulira paati ya taata eyasse omwana, kibi nnyo. Mpulira nga amaziga gankulukuta mu mutima. Ddala taata gwe waalise omwana mutabanyiiwo, omwana omuto ng'omwana wo. Ate abazadde mulekere okusosola, kubanga nalabidde ddala okusosola mu mbeera eno. Bw'obanga osobola okuba omwana wa munno okumutta mu mbeera bw'etyo, owuwo wamukubye budde ki? Owuwo wamusibye miguwa ki? Owuwo aliwa? Kubanga baali babiri okutandika embeera eyo. Oluusi nga ne muwala we ye yali kasenda baguzi okuyingiza Martin mu kikolwa. Mubimanyi naawe taata obimanyi. Naye mazima n'omenya emigga emingi, n'oleeta emiguwa emingi, n'oleeta amayinja, n'omenya omukono gw'omwana n'okola, naye ng'owuwo omulese mulamu ddala bwenkanya. Era njagala amateeka gavunaana omwami oyo nga bwe kyetaagisa, abeere ekyokulabirako nti omuzadde yenna buli lw'ozaala omwana omuwala, manya emabega w'omwana oyo omuwala waliyo omwana omulenzi. Ate buli lw'ozaala omwana omulenzi, emabega we waliyo omwana omuwala. Akyali awo mu kisiikirize gw'otomanyi anaabeera ani oba anaabeera ani. Mazima kikolimo ki ky'otadde ku mwana oyo ng'omuttira omulenzi we gw'asoose okufuna mu buvubuka bwe? Ate nga bombi baanabo. Kikukaatako kubayita obabuulire ekyokkola, obagambe bannaye si kyekiseera, tusooke tumalirizeeko kimu tumale okusoma. Omwana oyo mukwate bulungi kuba naye mwana wo, ebyaddala mwana wo. Bane tetuzaala ba mu nnyumba bokka. Abazadde tulekere ozaala abaana b'omu nnyumba bokka. N'owa neighbor akukwatako, n'omwana gw'osanze kukuba akukwatako, n'omwana gw'osanze eyo ku ssomero akukwatako. Wano tuba tutwala emmere ya vidi, tutwala emmere n'otwalira ne b'otomanyi. Abaana ne bajja ne bannaabwe, omanyi ku ssomero abaana babeera bafuna baganda baabwe. Muganda wange tannalya, mukwano gwange tannakola bw'ati. Era bw'oba ofumba emmere, ofumba ng'omanyi nti waliyo abalala b'otomanyi. Era ne mutuula ne mulya n'abaana b'otomanyi nawaabwe gye baava. Naye taata walaze ogutima ogubi. Nze sisobola nakwekiriranya gamba omwana bamuwooninga. Mwe abazadde aboogera bwe batyo muli bannafuusi nnyo. Gwe emirundi emeka gy'okubira omwana we ekintu ng'agaanyo kivaako. N'omuwooninga saagala otambula ekiro n'enkya n'atambula ekiro. Omutta? Omutta kubanga azzeemu okutambula ekiro. N'ogamba omwana tokolanga bw'oti n'enkya n'akikola, tokolanga bw'oti n'enkya n'akikola. N'olaba omukazi omukulu n'omusajja omukulu ng'avudde agamba omwana gwamusinze, omwana gwamusinze. Omwana myaka 18 gwamusinze nga nawe wennyini ogusajja ogukulu olina ebikulemeddemu. Naawe omukazi omukulu olina ebikulemye okuwangula. Naye ne mugamba mbu kyabadde kisaana. Mumanyi kye bayita okufiisa omwana emyaka 18? Mumanyi peyini eyo?
olaba gwe olumizibwa nange atazaala muntu oyo naye ate yamuzaala n'amuteeka ku nsi. Maama naawe nno ndija mu paatiyo bwe nkomawo maama nkwagalamu kubanga maama naye tewatulaze buvunaanyizibwa bulaga okusinziira nze natuuse ku ground nempulira amawulire kuba natambudde nentuuka ematuga nempulirako ebimu ku byabaddewo ebyogerwa abantu ng'olaba nti maama abadde asuulayo gwa naggamba. Maama omwana wo n'anoba ewuwo waka w'omuzaala n'agenda n'afumbirwa eyo mu maka gy'otomanyi naye nga tofaayo omwana omuto. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Manetaze enamba yange yeno eri 0701763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.